ya musaza cha dondo banansi ba Kenya abawangalira mu Uganda abawerako bakonkomalide ku kitebe kyensi yaabwe kisangibwa Kololo oluvannyuma lw'okugaanibwa okulonda nga amannya gaabwe tegalabikako ku lukalala lw'abalonzi. Omusasi wa Fekato Dennis Rwandaga yalina ebikira ku bino. Okuva ku ssaawa 12 z'enkya leero okutuuka ku ssaawa ze tuliko mukaaga, bannansi b'eggwanga lya Kenya okuva mu bitundu bya Uganda ebitali bimu bakyajjona ku kitebe ky'eggwanga lya Kenya e Kololo okwetaba mu kulonda omukulembeze w'eggwanga ow'okutaano era nga yaddako olunaku olwaleero. Wabula waliwo abavubuka abakonkomalidde ku kitebe kino eky'ebyokulonda era nga embassy y'e Kenya esangibwa e Kololo oluvannyuma lw'okutuuka nga amannya gaabwe ku nkala z'abo balina okulonda tegaliiko. Abamu ku boogedde kuno ekya Basafama okuli Emmanuel Wekesa ono nga muvubuka era gwe mulundi gwe ogusoose okulonda, agamba nti asubiddwa bya nsusso olw'ensonga nti erinnya teribaddeeko wabula omusango agwesalidde nti ate atwala buvunaanyizibwa kukebera nkala z'abalonzi okuzuula oba ddala kituufu erinnya lye kweriri oba teririiko. So nga yamaze obudde okuva e Kenya okujja e Uganda, Wekesa ono ategeeza nti musajja wa bizinensi nga n'olw'ensonga ekyo bali tekimuyamba kusigala Kenya nga bizinensi yeefa, naye kimuweddeko bw'atuuse nga erinnya lye ku lukalala lw'abalina okulonda teririiko. Era ono agamba nti omuntu gw'abadde awagira ennyo amusubye olw'ensonga nti abadde alinamu essuubi ddene nti waakuyitamu kubanga gwe mulundi gwe gwadde gusooka ate ng'abadde amwesiga nti akalulu kano wakawuuta buva. I'm Emmanuel Wekesa, a Kenyan citizen. I'd have voted today but I traveled from Kenya to Uganda in the past. My information, maybe documents, so I'm not allowed to. Okay, my name has not appeared to on the voters. Omulonzi omulala asubiddwa okusuula akalulu nga naye mukyala ategeezezza nti bw'atuuse ku lukalala okwekenneenya erinnya lye teribaddeeko newankubadde nga ebyetaagisa mu kulonda omuli endagamuntu ye Kenya ssaako ne passport byonna abadde abirina, naye n'asaba akakiiko k'ebyokulonda ak'e Kenya kwongera okwekenneenya n'okubunyisa enjiri ey'okutegeeza abalonzi ebiba bigenda mu maaso mu budde kiyambeko ababali ebweru wa Kenya okumanya ebiba bigenda mu maaso. Bonaventure Kambo onongwa naye mutuuze we Kenya era nga alonde ono Uganda ategeezezza nti balina essuubi ennyo mu kakiiko kaabwe ak'ebyokulonda era nga kino kisinze kweyolekera nnyo mu nneeyisa bannansi ba Kenya gye basuulamu akalulu kaabwe kano ng'amala okusuula akalulu yatambula n'adda eka. Bano bagamba nti akakiiko k'ebyokulonda geri kikiri nti keetengerevu, beesimbu, bamativu nti bikagenda okufulumya bye byenkomeredde ate era ebyesigika. Okulonda kukyagenda mu maaso era bannansi b'eggwanga lya Kenya bakyagenda mu maaso n'okujja wano okuba akalulu kaabwe. Kulwa kya Basafa Manze Dennis Katulu Wandaga ku kitebe kya Kenya mu Uganda e Kololo. Nga tukyali mu ssaza kya Ddondo, abaddukanya yunivasite eya Makerere balabudde abayizi abalowooza nti bagenda kukozesa eryanyi okutegeka okulonda okw'omukulembeze w'abayizi Guild President mu ssettendekero ono nga bawakanya ekiragiro ekyayisibwa olukiiko lwa University Council. Omusasi waffe Eddungu Davis Joel ali ku kasozi k'abayivu. Kinajjukirwa nti ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omusanvu olukiiko oluddukanya ssettende kwa Makerere lwayimiriza obukulembeze bw'abayizi bonna n'ebiina byonna ebibadde mu ssettendekero ono nga bagamba nti biviiriddeko okweyongera effujjo mu ssettende kwa Makerere. Mu ngeri emu kinajjukirwa nti ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omusanvu abayizi ng'enkeera bagenda kukira obubokisi bakuba akalulu okulonda omukulembeze waabwe n'abakiikirira abavubuka aba NUP mu kibinja ekyali kikulembeddwamu Lawrence Alionzi basinkana n'aba kibinja kya FDC ekyali kikulembeddwa Justice Tukamushaba ne balwanagana era ng'okukakana nga Bewoti Batungura omuvubuka yali asomera ku UCU aluguzeemu obulamu. Kino kyawaliriza olukiiko oluddukanya yunivasite n'okuteekawo akakiiko ak'enjawulo akagenda okukulemberamu okunoonyereza ku kyaviirako obuzibu obwo era nga kasuubirwa okuwaayo alipoota ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno. Kyokka newankubadde bibadde bikyali bityo, abamu ku bayizi mu yunivasite eno bagamba nti babadde olwaleero balina okulonda era nga babadde batandise okunga bannaabwe okujja ku ssettendekero okwetaba mu kulonda ono. Wabula newankubadde ng'okulonda kuno kubadde kusuubirwa olunaku olwaleero, CBS w'etuukidde mu Makerere ng'embeera ekyali nzikakkamu era ng'abeebyokwerinda bo beeteefuteefu okujeŋŋanga nga wetwogerera enteekateeka y'okulonda eno erabika tegenda kubaawo. Yusuf Kiranda, omuwandiisi wa yunivasite eno, bwe twogeddeko naye atubuulidde nti abayizi balina okubeera bakkakkamu okutuusa nga alipoota eyalagirwa efulumiziddwa. Kansi tulagunambira okumaliriza ensonga okutunula mu nsonga zaabwe
Gildi ya gemba kugruwa omu ute nukulo nga gemba kubira omu ute nga ezunga kansa zekula kuzivete saba hizi kwa kumikirize. Kura CBS FM, Dungu Davis, Emakerere. Musaza maogola abakulembeze b'eggombolola eru emiyaga n'abo okukitebe kya district y'Essembabule saakaba sawo basatira oluvannyuma lwa nannyini ttaka okutudde eddwaliro erya lw'emiyaga Health Center 3 okubalagira okujja eddwaliro eryo ku ttaka lye asobole okubaako byakolerako. Dirisa Kabanda ngaliwa munaabaana bategeeza nti mu 1997 kitaawo omugenzi Jafari Sekalega yayazika ab'eggombolola eno ettaka okuteekawo eddwaliro nga kaakano obudde butuuse abaana n'abazzukulu ba ziwe takalino balikolereke emirimu egibakulaakulanya. Dirisa Kabanda ayongedde konti okuva mu myaka egyo okutuuka kati bazze boogera n'abakulembeze ku mitendere egy'enjawulo okulaba nga beegula naye nga tebafaayo. Kakati ono ayagala abakulembeze ba disitulikiti babanga basobola bamuwe ssente mu takalino bwe kiba kibalemye agenda kutandika okukolerawo emirimu gye gya nga ne wawulirira bino yatandise dde okukubirawo amatafaali ku takalino asobole okussaako pulojekiti. Njagala kuba na bakulembeze nange ba pesi ente ntumbewo nange mfuna wala wengenda nkulakulanyewo era matofali galige mulabye badde nange nga tandise okukuba wa matofali tandike nange okukozesa ekifu kyange side yemu kubanga ndaba bano nga abeggombolola n'abakulembeze abalala bekikwatako nga tebafaayo bubasirise ekitali ekyo nga nze nange nja kusaba bavwewo naye nkolerewo ebyange oba bavwewo oba bavwawo bagabulirwa okolera ekintu awatali wawo zimbe biba byana tuleme kuviramu aho era mulabye amatafali gakubwa waruwo muze yagakuba nenga azayagala kulakulanya kitundu ngawe mulaka so nva aguru nga nkubira bana bya bufuzo mulanga nenge kyamazima nva waguru nchetaka lino byaffe oya. Eddwaliro lino liyamba abantu abava mu bitundu eby'eggombolola y'ekyera saako disitulikiti nga Mubende Kyenjo gyonna erya Ntonde era abamu ku balwadde abafunira obujjanjabi n'eddagala ku ddwaliro lino bagambye nti bagenda kuyisibwa bubisi nga liggibwawo basabye wabeewo enteeseganya wakati w'abakulembeze ne bannannyini ttaka. Nti batuule ku omuzungu kyayita round table bakkaanye olyaleeta obujulizi oddala obulaga nti ttaka lino lyange kati wa gavumenti yagala okulikozesa babalirire kati. Dr. Juko Christopher akolera ku ddwaliro lino agambye nti enkayana ku ttaka okutudde eddwaliro lino zibayisizza bubi nnyo era nga kino kiviiriddeko ebintu byabwe omuli n'emmotoka okubbibwa n'asaba gavumenti ebeeko kyekolawo. Twaliza awamu enkayana z'eddwaliro zitunyigiriza nnyo olw'ensonga nti twagala tusibe ekitundu kyaffe kye tukomako tusobole okuba nga situli kyo byaffe yeyongera okubeera ng'ebitayi kuba buli lunaku olukya tufuna enkulaakulana kati batuwadde kompyuta mpya ziri omu naye buli muntu ayita w'asanze ogenda okwekangabwekanga singa mtu aise wano kwa security sinungi na kampu singa watasari yake chune cha fendi wadete wana funa sente za we mkolivika au ni msoro kusiba u tu yambo kwa ni security ya kubira nungi ila no mwaka uguwede batu mbakwe mtoka ya kuwa nukubwati mbukwa kwa ntino tusura kweli indamu chechi singo kukosa wano tepina security atenge bintu vye yongo la katisora pina kosa kati mtu asoro kuja na ajisikula kwa na ajikuwa. Nyine intebe wa district ya Essembabule Patrick Nkalubo agambye nti bali n'essuubi okwogerezeganya ne nannyini ttaka ono kubanga gavumenti yali egenda na kubateerako ebizimbe naye ne balemesebwa olw'enkayana ku bwannannyini. Twagala kulidraw olufinga bannannyini ttaka ne batolutingamu baali baagala na kuteerako structures ezimu ne zikulemerera naye ffe nga district waliwo ettaka lye tuyinawo as an alternative wali ekasunga emitala awo tuyinawo ettaka yika around 6 acres yetuli e rusisiri chair person twayogera naye alifunire land title tube nga tuyina alternative as we negotiate with this one nga wetutegeregana naye. Musaza Kabula abatuuza abasukka mu 12 mu ggombolola y'Empumudde mu disitulikiti y'erya Ntonde balaajana olw'ebbula ly'amazzi mu kitundu eryeyongedde. Omusasi waffe Kanwagi Baziwane y'alina ebikira ku bino. Abatuuze okuva ku byalo bitaano okuli Kalemyevu, Mpumudde, Bikokola A, B ne C mu ggombolola y'Empumudde bekokodde ebbula ly'amazzi erisaanikidde ekitundu kyabwe okumala akabanga. Abatuuze bwe babadde basisinkanye abakulembeze baabwe balaze obweraliikirivu olw'okutambula engendo empanvu okunoonya amazzi mu kiseera kino eky'omusana bwe bategeezezza nti bafunye ebizibu bingi naddala abaana baabwe abato abagenda okunoonya amazzi. Ssentebe w'eggombolola y'Empumudde
Twesi Moses Chakondo onasabye government okubangawo enkola yokusimira ebi abatuuze zidamu na mnadala mbisera bino ebyomusana nadala ebitundu ebirimu amalundiro onategezeza nti abantu bangi basingana okusomozebwa awamu nebisolo byabwe olwebbula lyamazzi erisaanikira ebitundu kasita omusana kutandika okwaka omubaka mu parliament akikira esaza Kabula asimwe Enos Kinyoma Chunda onadukiride abatuuze n'obukadde butaano obwensimbi okugogola damu okuli eka Kalyamenvu mpumudde okusobola okwetekera tekera enkuba enetera okutandika okutonya omubaka Enos onawadde abatuuze amagezi nadala abalunzi mu kitundu kino okukola nga nnyo ekisoboka okusimanga zidamu ezimala okusobola okutaasa ebisolo byabwe mu biseera ebyomusana kula CBS zekanoj bazwane lyantoni Okuddayo mu ssaza Buddu disitulikiti y'e Kalungu yeeyanziza nnyinimu Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka ey'okubbulula n'okukulaakulanya abavubuka okuva mu bwavu ng'ayita mu kirime eky'emmwanyi. Omusasi wa Fensubuga Muzaffaru y'alina ebisingawo. Ssentebe wa disitulikiti eno y'e Kalungu Nyombi Mukiibika Amadi ku lwa disitulikiti eno okweyanza Ssaabasajja Kabaka bw'ati abadde mu musomo gw'okumala ennaku ebbiri ekitongole ky'obwakabaka ekya Bukaddefu ne Private Sector Foundation Uganda mwebali mukubangulira abavubuka abasuse mu kikumi mu disitulikiti y'e Kalungu kunema ye mwanya y'omulembe n'ekigendererwa ky'okufunira abavubuka mu kitundu kino eky'e Kalungu emirimu nga bayita mu bulimi bw'emmwanyi ssente bono Nyombi Mukiibika Amadi agambye nti abavubuka bangi e Kalungu baali tebamanyi mugaso n'ebirungi ebiri mu kirime kino eky'emmwanyi kyokka nti okuva obwakabaka lwe bwabakana ne kaweefube ow'okutumbula ekirime kino bangi ku bavubuka e Kalungu betanidde okulima emmwanyi mu bungi ssente bono Nyombi Mukiibika Amadi musanyufu olwaba kugo Buganda ngeyita mu kitongole kyaye kya Bukaddefu bedese okubangula abavubuka mu district ye Kalungu kunema ye mwanyi ey'omulembe n'agamba nti kino kigenda kuyambako okuziba emiwaatwa n'ebituli ebibaddewo mu nteekateeka ez'okulima emmwanyi wano mu Uganda netwagala okwebaza gavumenti ya Buganda nti amalibu agamu gavumenti ennene geegenze ng'eteekawo ate gavumenti ya Buganda egenda ng'egagatta ngegatunga kubanga olwaleero disitulikiti bwotuulya UCDA esente zigenda mu kuwa abantu emmwanyi zaafuuka ntono mu nteekateeka eno Bukaddefu ne Private Sector Foundation Uganda bali mu kubangula abavubuka mu disitulikiti y'e Kalungu ku ngeri y'okuteekateekamu emmerereze z'emmwanyi saako engeri y'okulimamu emmwanyi zino obulungi okuva emmwanyi lw'etuuse ku nnimiro okutuuka lw'enogebwa saako engeri y'okukolamu kaawa emmwanyi zino ne bazongerako omutindo okunoonya obutale bw'emmwanyi n'enteekateeka endala era Mutumba Yahaya ono nga ye mukwanaganya w'enteekateeka n'emirimu mu kitongole kya Bukaddefu agambye emisomo gino bagenda kujitalaza mu district zonna eziri mu bendo bendo lino erye Masaka ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu nga tukyali mu ssaza Buddu ekitongole kya Korea ekitakabanira ebyobulamu Korea Foundation for International Health Care mu butongole kikwasizza ab'ebukomansimbi ebizimbe n'ebyuma eby'amalwaliro eby'omulembe okutumbula ebyobulamu mu disitulikiti eyo omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali bukomansimbi mu nteekateeka abo gye batuuma Dr. Lee Jong-wook Memorial Fund ey'okujjukira Dr. oyo nga bayamba abeetaavu eddwaliro lya Butenga Health Center 4 mwe lyafunidde theatre empya ey'omulembe nga kaakati abalwadde abeetaaga okulongoosebwa bakolwako bulungi mu birala eddwaliro eryo balizimbidde ekifo ewakubibwa ebifaananyi omulwadde okumanya ekimutawaanya munda era nga n'ebyuma biteereddwamu eby'omulembe nga kigambibwa nti ebyuma bino kati bye bisinga mu bendo bendo lino mu biraleera eddwaliro lye Butenga balizimbidde ekifo abasajja n'abaana we bafunira ebitanda era nga n'ebitanda biteereddwamu kwosa obuyambi obulala bungi nga byonna abakoleya mu butongole babiwaddeyo olunaku olwaleero amalwaliro amalala ebukomansimbi agafunye ku buyambi bw'abakoleya kuliko Kigangazi Health Center kwosa Kitanda Health Center Free ngaabo nabo bafunye ebizimbe ebipya kose ebyuma ng'ataabo babi bakwasizza kawungeezi kaggulo Fred Nyenje Kayira nga Ssentebe ategeezezza nti basuubira n'okufuna ambyulensi empya ey'omulembe nga ambyulensi eno yaakubiri era ng'eyo bateekateeka kugiteeka mu kitundu kya Bukomansimbi North
n'abayo bafune ku ambulance one era agambye tikakati kibasubira mu government kwe kusumusa eddwaliro lino erya Butenga Health Center 4 lituusibwe ku mutendera gw'hospital nga bwe bazze bakisaba kuba bo abakulembeze b'ebukomansimbi ogwabwe bagukoze anti basase obuyambi obuwera nga kakati eddwaliro lino buli ekyetaagisa likirina. Cross BSFM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndi bukomansimbi. Ate okuddayo mu ssaza Mawogola abakulembeze b'eggombolo eziwerera ddala 17 ne Town Council mu disitulikiti y'Essembabule basattira oluvannyuma lwa Ministry y'ebyensimbi okusalira ddala ensimbi ez'ennyongereza ezirina okukulaakulanya eggombolo zino eza District Development Equalization Grant. Okusinziira ku nnyini ntebe w'eggombolo y'Emitete era nga yennyini ntebe w'abannyini ntebe ab'eggombolo zonna Essembabule Ssenyonga Beka Byayi buli kimu kizingamye mu ggombolola olw'ensimbi z'abadde balina okufuna ate okusalibwa. Agambye nti nga bo ab'eggombolola y'Emitete balina okufuna ensimbi eza ddege eziwerera ddala obukadde 65 ezakkasibwa kyokka bazisaze ne basigaza obukadde 2 bwokka ezitayinza kubaako omulimu gwonna gwe zikola. Nga basente ba magombola tuli mukwe magazza tutunana neri oluvannyuma lw'okola budget nga tuteekateekera magombola gaffe mpaawo kaseera kaaga ne bakatutema nti budget yonna baagisaze batuweereza 1,65,000,000 nga za dideg 1,65,000,000 tuzitemaatema ng'eggombolola baagenze okumaliza nga 1,65,000,000 zonna local government ezitutte ezisaze teziriiwo ng'etulekedde 2,000,000 zetulekedde kwe tukulaakulanya abantu tukoleke enguudo bohole zifudde enkulaakulana y'abantu yonna etunuuliddwa mu 2,000,000 ezaali 1,65,000,000 tugenda okumaliriza nga eggombolola zifuuse ebisiikirize ebyokwewogomamu n'okuyisizaako bajeti ne bannayuganda okulowooza nti tulina eggombolola naye nga teziri si ggombolola ziri function. CBS bweyogeddeko n'amyuka nnyini ntebe wa disitulikiti y'Essembabule nga yavunaanyizibwa ku by'ensimbi mu disitulikiti Jude Kiganda Ssegayi agambye nti embeera gye balimu yeetaaga kusabira busabizi ministre kyakoze kikyamu ddala kubanga tewali mulimu gwonna kaakano gutambula. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.